Kozo kwela ngolisa, kozo kwela ngutadeke nkruza mekeze Rumba jite jitanga, zazeba inochulase Olina ngeru wa mrocha tulifena Bake sawa zigenda kubira mkaga ogomu tuntu Esawa mkago ogomu tuntu Ningo of course minju tugenda kubira ngatulaba Tugenda genda kwa mguange ni manjitu angeli ya Burundi Tuchimanyi ntina omugenze Pierre Nkurunziza Tandaba kubanga azikibwa Tuchimanyi ntina koti ya sala oku Friday Ania ino kule mbele guanga lino Pasco Nyabenda ukulembeze bwa muita myaganya jengalo tajja kulemberako chokate nono post goti go ya salawo tanaba kulayizibwa kitegeza kusawa eno Burundi taina president nga bakyagena maso nokubiranga bakongobaga akusinza ku mateka ago kongobaga teri kuba secular music teri kuba nyimba zansi bakusange ngo kuba luyimba lwensi sanyi aye ambukuse aye Dombolo ya solo neba kusanga ngo kuba secular music enyimba zensi baziganyi ku radio ku TV night clubs dukira wabateri lockdown na yo kusanga ngo kuba luyimba lwensi mwina kuba gospel music yeka Yesu vera nange Yesu tonde kangawo Love ya love we demo abantu chinda mnyoka nyize Ezo, zoka, tugenda kubiranga tugenda yon Ogenda kubiranga obiulida Na ye Etuja gena kune mguange ya Kenya Tuja gena kune mguange ya Amerika Baso mudu gavu omulala Okweka la kasa kusitude buto Baso mudu gavu omulala mguange ya Amerika Kuruno bamu kubye masasi Oliva mteka vivi mbulago Na yono bamu kubye masasi Okweka la kasa kusitude buto nkundi Bocha bulichidamu Ganangi Turampu abonye abonye. Tukena kubira nga tubiraba. Nenga sina kutuwale yo. Amaulira agatambula mchivuga chikulu Kampala. Ebi ya dala. Bubango iseko mchivuga chikulu Kampala. Amaulira gano gali wa weekendi. Ne weekend abantu tebabe la nyombi ya maulire. Present yori kakuta mseveni. Weyaka kana kudepa. Mjoga wa saja. Weekend yeno. President yori kakuta Museveni yaka kana ku deputy lord mayor Tajet Sara Kanyike omuchalo wa DP enwanguri jamama yoga omusaji omuchala abadde akwata ticket ya DP mukuvuga nyo kwenjagulo mujukira avuganya ko ne ku match ndia east mujukira yaja ko ne kubwa umane MP onale bogundi na muwangula Kampala Central Ulid. President ya mwaka kanyeko mchalo ono Hajati sala kanyike Na mgonomula kogo wada ilikita agenda Kuke CCA Ya gendo kubanga avunanza kubye chukula chavantu Kuluchiko ono rake CCA Na mudiako world mayor Tuyabu mudieko Nije ya mudonze Kati chiri yeri yoku sala wo Owasi gala kubwa deputy lord mayor Owa agenda kubwa ilikita agenda Na henga toba deputy lord mayor Kifo chinene nyo Kubwada yile kito wajenda Niranga Eda jagende eno kubawa no Mkuli ya mjize Na henga tana sala Tetuna uli labi ayogira Na henga mchala badi wadi Yembo ziri mkampala buli woyita Buli woyita Ngeri jebi ya liwo weekendi Abantu wa mtebali mu mchibuga Ata bantu amuti bagobe ila mauli le weekend Na hika akati woyita mchivuga yemboze liko Antu wagamba yee Ojo kensana fu Otula muntu ule Jamu mjige Mjige basa jamu Nchidamu mjoga Nchidamu wakusatu mjoga basa jamu Mjoga Mjoga Mujoga nchizemu kukusatu. Mujoga basa jamwe. Neku gama tinze. Na kere incha. Kampala yon nani nonda. Nenfu noburuwe mituwala makumi ya abiri mwebili. Nanzize kuba uweleza. Musa ananga tufude. Na menye wa singu kubire nkwe nyenji. Omutogo. Bagu teke. Mujoga. Mujoga basa jamwe. Basa jamwe mujoga. Ya nange President ya gamba jivuvude konti bidia bidia nage ndo kutoka Gati wali opposition Atiba soso nkola ba DP Baiza weye mboze limu Kampala Lodi meye bigambe ya biogira alikutelefa inemu Na gamba basa jamwe mujoga Mujoga basa jamwe Mujoga
mujoga mujoga kizemo gokusatu mujoga basajja mwe ne kugamba ntinze nakere ncha Kampala yonna ninonda nefuno bulwe mitwala 22 nanzize kuba muhereza musana nga tufudde nemenye wasingu kubere nkwenyenje omutogo baguteke ogwani mwogere mwogere tubuteke nangi anyway oli kuchina mnyaka tonye zenye famedio sapiense nkruza magaze nsuro yo mziki nibi mizanyo kwa zuko ilangu uliza nkwa zuko ilangu fedeke nkruza magaze kukuramba jite chitanga zate bayino chulasi oli nangiru wa mrocha tulifena bake sawa zigenda kubira mkago kwa mtuntu mjoga mjoga wasajama mjoga mchize mogo kusatu mjoga Bambi akwa sena kune nga toina cha mokolera uwi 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 professor I'm coming to you no fair Ekitangaza Ekitangaza The Binocular Ekitangaza chikutusibwako Centenary Bank Banka yafe Chena mnyaka tonye zenya fa medio sapiens Nkruza magazine sro yo mziki Nibi Kumina muna Kumina muna nesiga doku banga tuingila msa wenyeza machakulu na kuru walido Kwa zuku ilangu uliza Kwa zuku ilangu tadeka Nkruza magazine Lord Mayor kusatade Bambi ya tuza press conference Program no tena tandika Tuliku maudi la gali mkampala Kusatade Bambi Lord Mayor Muna kweye chitalo Nga yena mwenye mivu. Nga yena alabika Bambi. Omutima kuto nyama ziga. Yatuza press conference. Kuno te yagambi enti no mujo gaba sajamwe. Kuno yagambi. Ate kuno mujo ze nyo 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 nyo. Kuno yagamba mujo gaba sajamwe. Nekuno ya gambi, press conference ya tuza makage wakaliga kusatade ya gamba Tate kuluna mwonjoze nyo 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 Basa jama mwonjoze nyo Lord Mayor ya kiliza mu press conference Ya tuza kusatade makage Na gamba, evya dala Dine pesa present liyo kuteko Okutuhala hajati sara kanyike Evya dala onkuta walu masija kwe kaza Onkuta waluma Jogo jogo Akemi onkuta waluma Lord Mayor ya confessing Mu press conference Na gama antinu weyada vya maulile gano ku social media Teba mkamba nako And by the way Nina omuntu mkwe nabadenjo gira na ye Na ngamba antichabu gunjufu Ela chikirizibwa President okakana kubo position Naba we mirimu chikirizibwa Mbuna ye At least uba wandikira kono mkamba Omuntu woyo ngenda njagala mukoze saka eno. Not just grabbing like that. Nothing. Mujoga lukwago bwagamba. Kati lukwago yagambye press conference. Olukikola bannamawulire. Agamba ebyaddala kuno banjoze nnyo. Agamba ekiro ekyo we nalaba amawulire ago. Nzigumulaba n'otulotwambula. Nensigala bwe nti mu ntebe nga ntudde. Hajati nangamba baby tofaayo. Angagamba nalongo. Tina longo na mpita na ngamba Baby tofayo, biba umunange Jangu webake Sweet, jangu mbuliri bambi baby Jangu webakeko Tofayo kastosi gazobu lamu Baku zala na ye Kastanze wendi mkwano Sweet at kamonde, jangu Guma, gumila konze na longo wo Kati haja tuwa kuru midati ya tali nalongo Unonde tila no kuruoza eh? Unonde tila kuruoza vya naloza kuhuli kansala Haja salongo bambi Yangu weba ke Lord Mayor ya gambi ya nalongo ya nega hili deneva ke Nengo trotu ganyi Nagamba nengu wila haja tisala kanyike Gwenelo ndila kubwa Lord Mayor Nemukubira akasimu sala kanyikoyo na ngamba ojirune esonywa nchali bize enseno mujoga basajja mwe mujoga
chize mogo kusatu ya Gambia. Faru mkisabu. Kweleza ubaka eri jenereo ikaguta M7. Teate kumurundi guno ya Jose na Aitao. Mbi. Ya nkoze bubi nyo nga bochulida. Champisiza siburunji na haka munake tondo. Lord Mayor ya Kiriza na Gambia vyadala. Kurine pesa generali. Yowa likakuta M7 ili yako teko. No pesa baba. Omumyuka yaliko personal assistant ona abamanyi buli kimu lukwago wedde bambi otulabyeko pasaje mwe mujoga kulaba nti omumyuka wange ngali ku list jagala bobulira n'ekyamazima otulo twabadde tuganye nalongo nannemirako weba ndozo bulira aja otulo twaganye nalongo namugamba baby Lukwa wange eri bambi eri inatuka nomusisitira tulo kwata eri woto mukwate ngoli wa movement kikwe kwebaka bake webake icho sinza kirekayo webake ngalaba ntudde bwenti bwenzira ku social media ndabo ba vaye kipya ekigaba bino byakulimba ngabuli gavayo gongera kukatiriza echa sosi Bwenkedde nengezaako okunoonya munywanyi wange munnange bwe tutambuza gavumenti eno okumala bank nendwa okumufuna masimu zibadde ssaawa nga mukaaga wensobodde omufunako ku simu njogera ku deputy road mayor mufunye ku ssaawa nga mukaaga ne twogerako ku simu ndo zibadde eddakiika emuteweze ibambi amunoonyeza okumala ebbanga ate bwe yamufunye n'eddakiika teyaweze ya mugambi atia angambi Lord Mayor nchari na meeting wendi kunsonga zezimu ya kudira guna kwa guno jino migo jenyini kambi munga bango msajia kuwa sechisa mujoga wasajia mwenchida mogo kusa mujoga msikilizanji mariri zenji ya kudira na kutusa kati nchari nzi ambulire Chichicha asazewo kunsongena. Mcha yongiro kusaba hajjati. Bwetu wanga debanga dene. Bwetu yise mukawonvu nakaka. Bwetu yise mubutebe bungi wadde batuteze ne tububuka. Emitego mingi gyebaze batutega najyo ne tujiitako. Ebizibu ebiyitirivu ennyo byetu yisemu. Yekuwe mutima ekifachika nja kulinda olwa lero olwenkya Monday ne Tuesday kyonna kyana abasazeewo ku lwokusatu tulangirire bwana bakkiriza ngembere muwalirizo kitwala era tujja kulangirira ku lunaku olwokusatu kiki ekiddako of course mukimanyi amateeka googera kubeerawo nti olwaba wazzeewo vacancy kuba batasobola kusavinga nga director ate nga deputy Lord Mayor bambi ono nno ye kasi yalondeddwa naye lwakuba nti nno mu Kampala ono yayogerwako Nenga balonze idi jukiro lya bade acting balonze nabalala deputy idi nabalala nero kuwanti no hajjati sara kanyike abadde mumyuka wa salongo Elias Lukwago mumyuka we amumanyi in and out okubanti nateka akati omukulu amututte namuzeri chikutenya abantu mbabiro era buli muntu goyitako mukibuga agamba basajja mwe mujoga nchidomogo kutatu mujoga basajja mujoga
mujoga nchizemu gokusatu mujoga basa jamwe neku gama ntinze na kere ncha Kampala yonna ninonda nemfuno bulwe mitwala makumi abiri mu ebiri nanzize kuba muhereza musa ananga tufude bamenye wasingu kubere nkwe nyenje omutugo baguteke by the way balonze abantu bangi nnyo niye nkugambye walona ngambo ye kagwe balonze nga bala basirise nange kye nkugambye balonze aba gwabaddewo enkyuka kikwendala nyingi na ye ono yasinze okuba nti nayogerwako reason being abadde deputy lord mayor ekifo kya deputy lord mayor kyamaanyi nnyo ku director agenda era bw'anaaba agenze ajja kuba agenze naye nga kino kyawonsi ku kino yiri okuba ati amulonze munene balonze omukyalo no Dorothy Kisaka yaza mu kifo kya omwami engineer Andrew Kitaka nga MD nga ED lwakuba nti no balina okukakasibwa okay dini ono omumyuka wa executive director abaddani ye mwami Sam Serunkuma then oyo naye balondeddewo omwami bamuyita engineer David Luyimbazi balonze n'abalala naye kakati olw'okuba nti nono abadde wa DP abula DP mwegulidde erinnya owekitiibwa Florence Nakiwala Kingi yali wa DP alina ono wa DP naye okoosa omukyalo ono sarakanyige waliwo abaddambuuza ono nti baamulonda ddi omukyalo ono baamulonda 2016 Lord Mayor Salongeri Yasirukwago yalonda Sarakanyige Hajat nga deputy we omumyuka we mu 2016 infacti akalulu kano baakakubanga 16 tekaba kalulu Lord Mayor etteeka limukkiriza tebakubako kalulu Lord Mayor ye yeelondera waliwo eri section 9 of the KCCA act akawaayira ak'omwenda aketteeka erya KCCA act section 9 ye wa Lord Mayor obuyinza okwelondera deputy we kati yamulondanga mukaaga nga 16 omwezi ogw'omukaaga 2016 mujjukira abantu baali basatu abaali batunuuliddwa ng'era basongeddwa monument omu ku bo yayinza okuba nti n'afuuka deputy Lord Mayor mujjukira Muhammad Ssegirinya yali atunuuliddwa nnyo nti ayinza okubeera deputy Lord Mayor mujjukira omukyalo ono Doreen Nyanjula ow'e Makerere yali atunuuliddwa nnyo then ne Sarakanyike Hajat owa Makindye East Muhammad Ssegirinya Doreen Nyanjula ne Hajat Sarakanyike baali batunuuliddwa then kansa yasookera ddala nga 16 omwezi ogw'omukaaga 2016 Lord Mayor Salongo Erias Lukwago bambi n'atamanya binaddirira n'alonda kansala Hajat Sarakanyike abeera omumyuka we ne biwano bansobola obifuna banki beriko mwaka ibuzi zaffe wano ndabi ebyali mu kanso nga 16 ndabi wano Lukwaga points deputy Lord Mayor aha ulire Olira endulu eyali mu kanso nga Lord Mayor Salongeri Yasirukwaga alonda omukyala Hajat Sarakanyike ng'omumyuka we endulu eyo kati ge maziga ekyasinga okwewunyisa newankubadde nga kansala Muhammad Ssegirinya yajja akimanyi nti nno yayinza okuwangula obwa deputy Lord Mayor bwe baaleeta erinnya lya Hajat Sarakanyike Ssegirinya y'omu ku baali semba ono yetafiira ku bbala limu Ssegirinya newankubadde yali ayagala bwa Lord Mayor manya bwa deputy y'omu ku baasemba Hajat Sarakanyike okuba nti n'alondebwa nga deputy Lord Mayor Your Lordship, since you have powers and you get that powers from the KCCA Act to appoint your deputy, I'm here to second Madam Sarakanyike as a deputy Lord Mayor. Azawulira oluzungu alumanyi mubeddeyo ne muwakana bwatyo kansala Muhammad Ssegirinya ng'asemba
erinya lya Hajjat Salah Kanyike alondebwe nga deputy lord mayor ni wankubadde nga yali asuubira nti nagenda kubeera deputy bwe baleeta erinnya lya Salah Kanyike Hajjat Ssegirinya yali Ssemba agamba olw'okuba nti n'etteeka likukkiriza okwerondera deputy lord mayor nange Ssemba oluzungu oluwulidde your lordship since you have powers and you get that powers from the KCC Act to appoint your deputy I'm here to second madam Salah Kanyike as a deputy lord mayor ebyo nabyaliwo nga 16 omwezi ogwa mukaaga 2016 olikichena munyaka tonyeze nyafa medio sapiens enkruza magaza nsuro ya muziki nibimi za nyungu game tina chifecho abantu abali basonge duwa molo nwebali basatu Muhammad Ssegirinya Kansala Doreen Nyanjula Owe Makerere then Hajjat Salah Kanyike what road mayor nga hii ambiso obu yinza obu muwebwa akatundwa komwenda aketeke rifuga KCCA section 9 of the KCCA act nalondo mchao na Hajjat Salah Kanyike weekend na moyo ne gafuluma yo muntu wo bamukwa kuddeko mchalo no muyivu by the way okumulonda ono yali kansala wa Makindye East kuluchiko ono lwa KCCA era achali yasomera ono Kibuli omugenzi Meja Jeno Kasiri Gwanga jiyasomera Kibuli Secondary School ntera yali ambuwa mtawana nye Kibuli ero lwa ve Kibuli omuchalo ono gwe bagonna modeko ogufo olwa ve Kibuli nagenda kutendekere kule lye Makerere yakola Bachelor of Education okuwa koko byafayo byo mchalo na Hajjat Salah Kanyike 2011 paka 2016 yali personal assistant wa Lord Mayor amumanyi ha ine pesa baba mukuru wa kine kyennyanja kiwavuje kinene biri abiri anagenda okutuuka omukulu ya gamba ojja kuba tewali opposition ono Hajjat Salah Kanyike yali personal assistant assistant wa Lord Mayor Salongeri Yasiri Kwago kuva 2011 mpaka 2016 ulide ateranga ila ya chikira Makindye East ku KCCA no mugenzi John Sebana Kizito bweringa achali mayor wa Kampala yete yali Lord Mayor yali mayor era omuchalo ono yali kansala wa Makindye East 98 paka 2016 hapa Makindye muyogeyoge Makindye East muyogeyoge yavuga nyako ne ku kifo kyombaka wa parliament owa Makindye East ni mamu simbe nwa lubo lubo kumbo mkulu wa mulaba nga wa mulaba omuchalo ono kimugeza ni mulooza ntino mwana muto ntibamu buzabu ziza omuchalo we miaka ata anumweta ata anumwe mkaga haba mkulu wakiliko chidorini nyanjula kuchu chali chitototo ono tibamu buzabu zizo mfukiri yo kubuza abuza kitayagenze kola yagenze kola si mwana muto asinga omugenzi Pielo Nkurunziza omwaka mulamba olwensonga tuna mchalo ono Hajjat Salah Kanyike alina emyaka 5 mu 6 chalo emyaka 5 mu 6 taba mukulu aba mukulu nnyo buzaye no ingire nkaga bamuzala 10 mu 9 mu 6 abadde asinga Nkurunziza mwaka mulamba kuba Nkurunziza wa 5 mu 5 owulidde bamuvubye ngaye bavuma omukyalo ono Florence Nakiwala Kiyingi minisita omubezi avunanza ku nsonga z'abavubuka n'abaana yesimbawo e Kampala ne amusimbe nwa lubo lubo nabiira nagayisa Empala n'amuwangula ne bamuvuba kati ayogeza kirimi yali aludde Mmengo awo nga minisita w'abavubuka Mmengo myaka 5 nabireko minisita w'obulambuzi ye yava n'avuganya ku bwauma ne MP Kampala ku tiketi ya DP nabiira nagayisa Empala honorable namusimbe nwa lubo lubo president n'amuvuba kyekimu kyekyali ku honorable Betty Olive Namisango Kamya Tromwe ne bamuvuba president yayogerako gye buvuddeko
Bili ya bili ya nagendo kutoka. Oja kuwa te wali opposition.